Ate mwatu ensonga zeyongedde okwata wansi ne waggulu oluvannyuma ate olw'okufa kwa bodyguard wa Bobi Wine amanyiddwa nga Kavuma nga basiyemu ekigambibwa okuba nti be bamuse olw'enkuba gye bamukubamu naye ate kigambibwa okuba nti update ze twakafuna wano kiraga nti oluvannyuma ate olw'abantu ab'enjawulo ab'enganda ze okuwulira amawulire gano ate mwatu ne badduka bunnambiro wali e Mulago basobole okubanga ate mwatu babalaga ku mirambo egiriwo babaweemu ogw'omuntu waabwe naye ate ekibeewunyisizza kwe kutuuka e Mulago ng'ate mwatu mu mochale emirambo gyonna gye baleese okubanga ate batunulako nga temuli gwabwe yadde n'ogumu ogw'omukulu amanyiddwa nga Kavuma era ne bongera okuteeka poliisi ku nninga ate mwatu eveyo ebitebye enyonyole omwana omulambo gwe guli ruddawa era nga n'olunaku olwaleero olw'eggulo abagenda kukuma ekyoto wali ewaabwe ekawempe ewali mukyala we n'abaana naye nga bino byonna bikyagendera ddala mu maaso poliisi tennavaayo konfaminga nsonga eno kubanga kigambibwa okuba nti era abamuwamba baali bambadde ebyambalo bya poliisi lowooza olaba obunkenke obugenda mu maaso mu ggwanga lyaffe erya Uganda naye mawulire gannaku nnyo era naffe tusaba busabi ate mwatu amawulire gano galeme kubeera ate matuufu naye nga amawulire go gasaasaanidde ddala ogenda ku Olujiriro TV ogende wa Bobi Yanga buli omu kimu kya kugamba nti omwana yasiseemu era yakutuse bamukuba Bobi nnyo mu safe houses okukakana takyasobola kyebeera n'ava mu bulamu obw'ensi eno naye bakyalemedde omulambo gwe PROJOURN Media tubaji kuwa updates ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda likinga commentinga era mwatu subscribinga.